Omukyala Mukama gwandaga okuzaala kwabula mu bulamu bwo, naye waliwo eddogo erigamba nti ggwe tolizaala mwana, era okuzaala kw'omwana wo ojja kukomanga kufuna mu birooto. Era ebiseera ebisinga oloota ng'ozadde omwana, oleze omwana. Era eddogo lino limanyi n'okukyusa embeera zo ne lizimbya n'amabeere n'olubuto, newewulira ng'ali olubuto. Oluusi n'abakulaba ne bakuteebereza okuba nti oli lubuto, naye ng'okuzaalako bambi okoma kukufuna mu birooto. Nze Musumba Yiga Augustine wano ku ABS Television. Bw'oba gy'oli, nkubira ku namba z'essimu ezo nga ddala olaba nti ggwe gwe mbadde njogerako. Nkubira ku namba z'essimu ezo njogereko naawe bambi nkubulire ky'okukola. Weekuumire ku ABS TV, njagala Mukama omwaka guno akuwe ezzadde ate nga lya balongo, ate nga muwala na mulenzi. Ekyo kye nkusabira mu linnya erya Yesu Kristo Munazaresi, amiina.